n'abasajja atuuka atuuse ekiriira si kirala ab'ebifaananyi bijja kuyita batandika ensinge y'abasajja amaze okutuuka ekitiibwa kya Uganda. Ekirungi nti emisinde gino girina ekigendererwa okuzimba ekisaawe kya Buddu. Ekisaawe kya Buddu kirudde ekiseera nga kitubanja ng'Obwakabaka kubanga bwe mumanyi Buddu ssaza ly'abyafaayo ddene nnyo mu Bwakabaka. Kale nga twetaaga ekisaawe abantu baffe bakuŋŋaanira ne bakolera emizannyo. Katusuubira ekisaawe ekyo kijja kubaako n'ebirala bingi nnyo, emizannyo emirala mingi nnyo egibeera mu kisaawe ekyo. Buddu etandise olwaleero nga tugenda kudduka naye teera mujja kulaba nti Mawokota etambula, Kyaggwe etambula, Kyaddondo etambula okulaba nti tufuna ebisaawe by'Obwakabaka mu buli ssaza. Sobole okuba nti bwe twogera ku by'emizannyo ekimu ku kisinze okulemesa ebyemizannyo ebisaawe biweddewo. Ssaabasajja Kabaka ensonga ey'ebitone, ensonga y'abavubuka mu nteekateeka ze zonna eri ku mwanjo nnyo ey'okutumbula ebitone, ate nga bwe tumanyi emizannyo gyewongera okutugatta ate era gyongera okusiga obumu mu ffenna. N'olwekyo ensonga gye tuliko wano e Buddu nkulu nnyo era tuli bamalirivu ffenna okuba nti tugyenyigiramu okusobola okulaba nga tuggusa omulimu guno omukulu ennyo. N'olwekyo neebaza nnyo Obuganda bonna bannayuganda bonna abeegassa awamu mu nsonga eno era nkakasa nti awatali kuwannaanya ensonga tugenda kugiggusa. Omupiira gwa Buddu we gwatuuka buli muntu akkiriza nti tulina ttiimu era ebeera esuubirwa nti buli kaseera tulina okutuuka ku kikopo. Kakati kiba kya bulabe nnyo okuba nga tuzungazunga. Olwali tugusambidde wano, enkya balangiridde walala, enkya bannannyini bisaawe balina obwetaavu obwabwe, ate nga tulina obusobozi, tulina abantu, essaza balyagala, ababagizi weebali, tulina okukola ekyokulabirako ekinasikiriza n'amasaza amaki n'amasaza amalala. Buddu yenyigira nnyo mu byemizannyo naddala okusamba omupiira era ebiseera ebisinga tulabye mu mpaka z'amasaza nga Buddu ebadde yankizo nnyo. Neebaza bonna abawagira Buddu naddala mu byemizannyo. Ffe nga bannabuddu tusuubira nti ekisaawe kino singa kiba tukimaliriza bulungi kigenda kuyamba okwongera abantu okisooka okwagala ekitundu kyabwe, abavubuka okwenyigira mu byemizannyo ate n'okutumbula ebitone byabwe. Kale ebyo bye biba